cloningamu najanga second hand nga robot. Kati botunulira amaaso ga Jeff Bezos ago ne ba Trump bwe bati bwe bali ne ba Biden bwe bati bwe bali. Nabadde nkola research nine omuntu gwe nabagamba nti agenda kufa. Waliwo omuntu agenda kufa nga yazaalibwa ku mwaka guno 1936. Naye omuntu ono abula yebbanga tono ddala ate muntu w'amaanyi okwetoolola ensi eno. Naye sigenda mwogera linnya katumulindirire bw'anaamala okufa bajja kuba babawo ebyafaayo bye nti yazaalibwa mwaka guno. So mwe mulinde omwaka guno omuntu agenda okufa mu guno omwaka nga yazaalibwa mwaka guno nga w'amaanyi mujja kuba mumulaba. Muntu w'amaanyi ddala era bw'anaafa wajja kubaawo ekidde ekivuga nga tukyagenda mu maaso. Omulangira w'Eklezia mu nsi yonna alangiriddwa nti avudde mu bulamu bw'ensi eno enkya ya leero. Obukulembeze bwe bwakulwawo nga bujjukirwa olw'engeri gy'azaabutambuzaamu ng'eno esinze kweyolekera ku ngeri gy'abadde alabikira mu lujjudde ebadde ejjudde obubonero bw'ekikulembeze obukusike. Abamanyi okutaputa enneeyisa y'abakungu n'abakulembeze omutukuvu Paapa emirundi egisinga obungi buli lw'abadde alabika mu lujjudde azze abaako bubaka bw'ayisaawo ng'omulambika w'ensi eno nga kino bakisimbuliza okuviira ddala ku mukolo gwe ogw'okutuuzibwa ku buvunaanyizibwa buno. Kino okusooka bakijja ku linnya erya Francis ng'alisimbuliza ku yali omuweereza w'Eklezia mu kyase kye-13 omutuukirivu Francis eyasalawo okweggyako ebyobugagga bwe byonna nga kw'otwalidde n'ab'omu nnyumba ye era n'awaayo obulamu bwe bwonna okuweereza Omukama. Kino Paapa yakikola olw'okujjukira omukululo guno era ng'akabonero nti yali azze kubeererawo baavu n'abayita mu kunyigirizibwa. Kino azze akikola mu ngeri ez'enjawulo era katutandikire ku lukalu lwa Africa. Having come to pray with the Holy Father, olw'okuba nga Paapa abadde mwagazi wa mirembe ate nga ku lukalu lwa Africa amawanga agasinga obungi gazze gatagulwatagulwa entalo olutatadde kyamuwaliriza okugenyiwalako mu ggwanga erya South Sudan mu mwaka gwa 2023 okwetaba mu nteekateeka ez'okuzza emirembe mu ggwanga eryo. Mu bimu kubirirwawo nga bijjukirwa kyekikolwa kye yakola eky'okukkakkana ku maviivi ge n'anywegera engatto ya President Salva Kiir ne munne bwe baali batali makambugu mu kiseera ekyo Riek Machar, wabula ono atuuse kuva mu bulamu bw'ensi eno nga babiri bano tebakkaanyanga nga ne gye buli eno okulwanagana okukyagenda mu maaso mu ggwanga lya South Sudan kikulowoozesa nti oba olyawo Paapa yakottokera busa. Ngeri y'okubijabulajabula mu 2015 ku bugenyi bwe yagenyiwalako wano mu Uganda, mu bingi bye yakola mwe mwalina okukyalirako amaka g'abakateeyamba e Nalukolongo gye yasisinkanira abakadde n'abantu abalala abalabiddwa mu kifo kino. Obugenyi buno abantu ba Buganda nabo bwabaleka babuganya essanyu olwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II naye okusiima ng'ali wamu ne Nnaabagereka Sylvia Nagginda ne bamusisinkana mu kafuba ak'enjawulo. Obugenyi bwe mu Democratic Republic of Congo nabwo bwakulwawo nga bujjukirwa kubanga yasinziira eno n'agugumbula amawanga g'abazungu ageefunyiridde okuyiikula ebyobugagga bwa Congo, kyokka nga bannansi ba Congo abalina okugabana ku byobugagga bino beeyaguza lujjo. Ngali mu ggwanga erya Mozambique eno nayo Paapa Francis yeewuunyisa bangi bwe yeesogga eddwaliro erimanyiddwa nga Zimpeto Hospital erijjanjaba abalwadde b'akawuka kaleeta mukenenya b'akawuka ka mukenenya era n'awaayamu nabo awatali wadde okubeenyenyala kababeere abo be yasanga nga bali mu mbeera eyeesisiwaza. Mu 2015 Papa Francis bwe yagenyiwalako mu ggwanga lya Philippines mu mmisa eyeetabwamu abantu abasoba mu bukadde 7 ekire ky'enkuba eyali efudemba nga gye bagoba mu ggulu ssaako n'ekibuyaga ow'amaanyi, omutukuvu Paapa tekyamulemesa kugenda mu maaso na kuyimba kitambiro kya mmisa kino wakati mu bukadde n'obukadde bw'abantu abaali bamwegesa amaaso. Eno yakyalirako n'abaana b'oku nguudo ssaako ne bakaawonawo b'omuyaga ogwali gugoyezza eggwanga eryo. Jjo ly'abalamu omutukuvu Paapa yawunikiriza ensi eno bwe yagatta eddoboozi lye ku bali b'ebisiyaga eriraga nti nabo bantu abeetaaga okuwulirwa mpozi n'okussa ekitiibwa mu ddembe lyabwe ery'obuntu. Ani Walukatamba, NTV, Akawungeezi.
olunaku olw'ejjo bwe twabadde wano nga twogera ku ebyo ebya trafficism, teriyo muntu wano mu nsi muno akyasinza okuzza omusango oba naddala ngaeyo mu Asia. Nze nabagambe nti ekitonde kyonna nga kikaddiye, buli we kikozesa omwana omuto kibanga ekiddamu emabega, kubanga okulya fruits omubiri n'okukuuma nga guli stable. Kati buli we weegatta ku mwana omuto nga gana amabeere oba atoms ezo oba kanziyite nga amaanyi agatambulira mu mazzi oba mu sisitimu y'omubiri, ereetera omwana nga ali mu sizon emera amabeere nga gakyayimiridde. Kati jjukira buli we gayimirira buli bbanga gagenda geeyongera. Kati buli we yeegatta n'omusajja, eyo energy emuleetera okusituka oba okukula okugimuka bwedda mu musajja ate abanga adda buto. Kati waliwo empiso, waliwo research abarusha ze baali bakola. Research zino waliwo empiso ze batandise okufulumya, abakulembeze bazikozesa nnyo, era nga n'owaffe mwali. Empiso eyo bagitunda $25,000 eza $. Bwe bagikuba olw'okingiraawo tovaawo, osigala ng'opozinze gundi obutofaali tebuddamu kuzimba mubiri nti guupgradinge gukule, wabula empisa eyo ekukuumiraawo. Mpozi ng'ofudde accident oba birwadde naye ne bwofa ofa nga tokaddiye oba nga omubiri teguyiika. Kati abamu abakukusa abaana abo beeyambisa mu kubajjamu amazzi ago bwe bamanya nti muwala wali myaka 13, 16 atandise okumera amabeere. Kati mwe beeyambisa. Kati nga bwe bandikoze kyofaana bagamba nti omuzungu bw'aba atwegomba mu kifo ky'okukola eddagala erisobola okuwangaaza ku nsi emyaka n'ebisibo, ate yakola kemika ekutta. Kyofaana nabagambye nti mwegendereze n'ebino ebyokunywa energy drink ebyo. Kati bakwata abaana abo babawamba ne babatwala mu lab, abaana nga bakatandika okumera amabeere, ne babajjamu amazzi wano ku mugongo n'amaziga. Omwana babamutulugunya buli wakaaba nga bafuna obukebe bamugyamu amaziga ago. Kati aga amaziga ge batabula ne bagamikisinga mu kemika ez'enjawulo. Kati empisa eyo bwe bagikukuba tosobola kweyongerako emyaka gyonna, osigala ng'ofeedingidde awo, osigala ng'ogyekuba buli luvannyuma lwa mwaka. Era Vladimir Putin bw'ali bwetunulira Putin bamubalira emyaka 63, 64, naye kuva mwaka gwa 2000 ng'ali mu position egyo naye taseetuka, takola ki, ali awo bw'atyo. So abaana zezimu ku nsonga ezibaleetera okuwambibwa. Ate bwe kituuka ku mwana w'omuddugavu n'omu Asia, be balina ebintu bye byetaagira ddala, naddala omufirika babajja mu carbon oxide eyo bagyetaaga nnyo nti obulamu bwabwe oba amaziga g'omuddugavu gakolebwa atoms mpitirivu, kulya ku menvu, kulya ki, kulya ebintu ebifresh, kubeera mu weather ennungi, ebintu ebirimu energy. Kati amaziga ago bageetaagira ddala. Ensonga lwaki abaana tebawamba mulenzi oba muwala, bawamba bonna. Kati omwana buli wakaaba, ensonga lwaki nti amaanyi ago gatera nnyo okubeera mu baana abato. Omwana omuto bw'aba tannamera mmanyo, omusota gusobola n'omuyitako ne gutamuluma. Ensonga lwaki mubayita bali mu rumagnetic, nti omwana omuto bw'aba agenda kufuna ekizibu owuliramu abakyala abazaala nnyo, wabawo magnet eyo nti omwana ne bwakaaba nga toliiwo oba owuliramu connection oba feeling eyo. Kati agamaanyi agakola ekyo ge babajjamu kuba kati buli wakaaba amaziga ago ge batwala. So ebintu ebyo biri buli wamu, naye wano ba agent ababikulira naye bali mu first family, era badiringa n'abalokole n'abagaga abamu. Eriyo n'abakyala abagaba ssente wano mu Kampala nga be bakyasinza okukusa abaana, naye nga tebalina na mirimu gye bakola nti mitongole, naye nga be basinga okukusa abaana abo, era nga be babyenyigiramu ddala, be bakolera ba first family okukukusa abaana bwe bati. Nsonga lwaki abazadde nti ne bw'owaaba omwana wo ng'abuze
teri asobola mununula. Wano waliwo ne kampani zatandise okumerukawo mu magezi, nazo zitwala abaana ne babajja mu organs ne bamala ne ba kampani zino tebaziranga wabula zo ziri communication munda, tezirangibwa na ku maradio ku ma TV. So bobo lino omwana wo please abaana mubatwale ku masomero, togendanga ku mulimo gusinga bulamu bwa mwana wo. Omwana nze nebuuza abantu, omwana ow'emyezi 3 ow'emyaka 2-3 mumukeza mutya ku somero saawa 11 ng'owa senior 4 atuuka saawa 3? Biki bwe bagenda okusomesa 11 12 omwana byatasobola kukwata ku saawa 1 saawa 2 saawa 3? Abaana bamuleke kubakeeza ku masomero. Mujja bakeeza bali bagwe ku dereva bamuwambe bamukube nga talina kyamanya, abajasi bamubeka abaana babatwale. Muletere dereva obuzibu, mutandika ogamba dereva yeyabuziza abaana bamu nga naye talina kyamanyi. Abaana bamwe muleke kubalajjagalira. Tosobola zuuka saawa emu n'okwata omwana n'omutwala n'ogenda ku mulimu gwo. Tosobola kubeera na muntu wako oba omukozi n'omugamba nti kwata omwana omutwale ku somero saawa emu ng'azuukuse. So banange, amasomero bw'ogenda mu somero nga ligamba keeza omwana wo, bwe bagambe nze owange tajja kukeera. Singa bamuwambira mukube essomero ligenda mukuwa. But ebintu ebimu mubeere n'okutegeera, mube ng'abantu abakulu, muleke kuba abaddugavu oba bannayuganda, muleke kubanga nga biroboti nti buli kye banaakugamba bebagenda okutegeerera. Ti Museveni bw'anaagamba omusolo gwegwo, bw'otuta omwana we otaddemu ssente bakugambe muleete 12. Obabuuze bwe munaamuleeta 12 n'afuna ekizibu mu kkubo munaamusasula. Somero kyeryo liba libakeezesa abaana nga nabo si bayaayi. Abaana mubatwale emisana obudde nga bukedde bulungi. Bababba bwe banaamubba tolina wogenda kuwaaba n'ofuna obwenkanya. Ekyo nyongera kibajjukiza, era tolinayo muntu agenda kikugamba okujjako nze, kubanga gavumenti yo mugimanyi. Abajagala mujagala nga tennaba kubagwako kubafunisa buzibu, naye okufunisiza obuzibu womanyira nti nzibu. So olwaleero eyo nga tuvuddeyo katwolekereko mu bintu ebyenjawulo. Olunaku olwajjo ennyonyi zabadde nga 3 ezagudde. Okusooka waliwo yasoose nebula ku radda kanje balagekaawo. Eyazeeko yabadde mu Brazil netomeragana ne baasi, era nabadde ndabaawo footage baasi ng'egudde. Abantu bangi abaafudde era footage musobola omulabaawo nayo. Then ne train eyatulise abajjukira awo emabega nga twogera ku bayinda baali bagenda okufana, bagamba nti train zigenda kuba zeziddako. Era jjo olunaku olwajjo train zasobodde okufuna accident netulika butulisi from nowhere. Naye ebanga yakatulika ne wabaawo n'endala ennyonyi bukedde ku makya. Mbadde ntunulira Prime Minister wa Bangkok Thailand ng'agenda mu China, yabadde wakugwa ennyonyi ye yabadde yakugwa mu mazzi, naye ate bye nasuzeeko era yatuuse bulungi mu China. N'okuddayo kwe kujja kuba oke mu Thailand, Prime Minister wa Thailand. Naye bwe nabadde ntunuulira Abamerica nga bwe twayogera nga wano nti waliwo ennyonyi eziketebwa, babadde balina operation ze batambuza, balina gundi. Waliwo ennyonyi y'Abamerica egudde leero essa abantu abawerera ddala mu 6 mu Philippines. Yagudde bugurada system yagiwandudde oba obwengula bwagisesemye neegwa wansi. Naye mu kugwa engeri gye yaguddemu abantu abayitirivu ddala baafudde, naye mu kufa okwo ekyabaleetedde okufa nti babadde bayita ne mu bwengula obutali bwabwe, naye Katonda n'ayamba obwengula ne busesema. Juzi nabadde balaga kishirudde ekyo, ne leero kanziremu nkibalaga ekiikyo mu kirabe nga ekyandeetedde kiraga we twolekera eno ensi ekyamazima. Muleke kugisuubiriza ng'ensi oba gye mubaddemu okuva 2 gumu 2 3 2 8 2 10 2 15 2 19. No, eno ensi mugitwale ng'abayingidde mu mwaka omupya.
ebintu ebigenda okukolebwa byanjawulo. Kati nzize nga njogera ku bintu ebigenda okukyuka nabagamba buli atomu eri ku nsi kuno egenda kukyuka. Ne mbagamba nti mu ggwanga lya Senegal waliyo amazzi ne mu Australia agali red pink aba agalinga omusaayi, naye ne mu Argentina munnange nabaddeawo ng'omuga gukyuka. Kati twali wano juzi ne mbagamba nti obwengula bwe Uganda bujja kutuuka ekiseera enkuba nga etonya nga ya black. Bwe yatonya abasawo be Uganda ne batugamba ripoti gye baabawa ne bagamba nti ebire bidugala. Nenebuuza wano tulina factory meka, tusinga China factory, tusinga America factory, tusinga Russia factory. Kyovora banze ne Trump bwe yagobye eddagala kyankoze bulungi nnyo ddala. Bannayuganda babadde baba sente Museveni n'aveeri neyenyumiriza mu bannasayansi be. Kiki kye mwali mukoze bannasayansi, kiki kye mwali mukoze? Emyaka gigenda mu 15 kasokedde wano batongoza bannasayansi. Mwafulumya siripa, mwali mufulumizayo ekitenje nga ekitenje mwaba kiyiyiza, mulina empiso gye mwali mufulumiza, sente ze babawazaaki. So nze Trump yanyambye oba oliawo nze nandiyagadde. Kyovula n'abagamba nti Museveni asigala buli kiseera buli wawa speech abagamba banange mukole muvube mulime mukole ki, naye buli omumala obikola n'abijjako omusolo. Mumubuuze sente zaffe ze musolooza baminisita abo nga bazibba nga tobanenya. Mumubuuze sente zikola ki. Buli omusigala nga muli biroboti bwe biti n'ayogera ajja kubafuga lwakuba nti agenda kufa, naye yandibadde abafuga n'emyaka emirala 4 kubanga temulina kye muli. So nze kye nandiyagadde okubasaba ebintu ebijja mwegendereza okutambulira ku magezi g'abasawo. Naddala bano ab'e Uganda tebalina kye bali, era banabo bannayuganda mubeewale nnyo ddala. Abo tebalina kye bali, tebabagamba ekintu ne mukigenderako. Abo balimba, ababalimba nti simanyi nti enkuba yatonye mbu ebire bidugala. Kiki ekibireetera okudugala? Basobola obawa factory esobola okudugaza mu bwengulaawo. Kati ekyagudde mu Argentina musooke mutunule footage oyo mulabe ekiri mu Argentina. Amazzi babadde bagakozesa gubadde ng'omuga nga guno ogwa River Nile, abamanyi omuga ogw'ejjinja, naye bwakedde ku makya bazuukuse ku makya amazzi gonna nga gamyuse nga ga red. So bugenda kukya ku makya amalala nga ga green nga galina sound eringa ya ntangawuzi. Nzize ngambagamba nti amazzi gajja kukola sound y'entangawuzi. Kakati bwe gaba nga gakyuse kitegeeza abo bagenda kugeeka kuganywa ku mpaka. Lwaki? Nti seero z'ebitonde oba z'ensi eno ensi engeri gy'eri mu kukyusa system, ojja kutuuka ekiseera nga oyoya n'okulya embwa nga tolina kyakukola. Ojja kutuuka ekiseera ate kati kyovula nabagamba nti abakyala bajja kumala emyaka 7 nga tebanazaala. Lwaki? Nti mu kumala emyaka 7 ekire kye nabagamba ekigenda okukakonsi kitandika okukyusa atomuzi ya buli kintu oba seero eya buli kintu oba DNA bweneetuuka. Nze sirya munyu naye namwe mujja tuuka ekiseera ng'omunyu temugulya, era nga namwe mubulya bulungi ne muwoomerwa. Bigenda tuuka ekiseera muboola abaana abeeru bano betulabirira. Nabagamba ministry y'abaliko obulemu yasooka okusosola abantu. Genda ku ministry okebereyo oba waliyo namago yoba waliyo omulema akola ku reception oba alinayo office ministry eyo. Musosola abantu abeeru, musosola government yawa newamba abantu abalina ekikulu ekyenjawulo. Kandabe oba temuzaale baana beeru, kandabe oba temukyuke. Bugenda kukya ku makya n'amazzi ag'ejjinja gakyuke. Bugenda kukya ku makya n'amazzi ge munywa ennyanja ze mwesiga gafuuke nga soda ya mountain, gakyuke system. Kati mujja kukyuka system mpola mpola. Abamujazaala abaana nga balina amaaso 3, amatunga gali wano, face ziri eno. Mujazaala abaana nga tebalina formula, tebalina shape. Kati kyovula nabagamba nti mmwe abeefuula nti bw'osula ebweru ofa, ffe tukulidde mu bulamu
nga osobola n'okusula wabweru okumala ennaku 3 n'otafuna buzibu. N'eriyo bano nti nze empewo empisa bubi ndina araji ani yagikutuma ogira obeera nayo naye nyongero bajukuza enti endya gye mulyamu mujja tuuka ekiseera nga muyita Yesu oba Katonda ng'abatunulidde butunulizi mugira mukola buli kye mukola nange we binatandikira bwe pa wengenda obalekera mbaleke mweyiye kubanga buli we mbagamba musigala muli kati ekirungi nti ebimu mutandise okujja nga mubiraba kati nga twolekera waliwo ebirala ebijja naye bino ebintu ebijja ate ebyo bijja kubaamu byanjawulo. Waliwo eggwanga liri mu saidi za kontinenti ya Australia eyo lirina oluguudo lumu. Eggwanga eryo ly'emu ku nsi ezikyasinze oba ezisooka okufuna ku kitangaala ky'omusana. Enjuba engeri gye ziri bbiri zonna buli we zivaayo zisookera mu nsi eyo oba direction yaazo. Ekiriwo nti eggwanga lino ligenda ekintu ekiri mu ggwanga eryo kigenda ku submitinga buli wamu oba nkiyite ntya nti kankinyonyolebwe nti obudde bugenda kukyuka muko naye nze mbalindidde ku masimu gamwe mu sisitimu zammwe buli sisitimu gyokozesa kwe nkulindidde. Lwaki ngamba bwe ntyo lulina bagambako emabega nembagamba nti essimu zigenda kukyuka radda sisitimu nti omuntu abeerenga wano akuba essimu egende mu Japan Tokyo, omuntu akuba essimu egende mu Hanoi Vietnam, egende mu Sarapongo Thailand, egende mu Kagadi ng'ali mu Angola, ali mu China ejje wano, ali mu Kenya egende mu Bulgaria. Kati ekintu ekigenda oleetera ekyo nga tekinaapeninga waliwo sisitimu egenda okyuka. Ojja kubanga okuba essimu ng'omuntu bw'akubira essimu gwosobola osettinga essimu yo n'ogiteeka mu ssaawa z'oyagala mu mwaka gw'oyagala naye ate ojja kuba okubira munne essimu ng'essimu emulaga nti wagikubye mu 1942 ng'essimu eraga nti wamukubidde mu 237. Kati time tugenda tuuka kaseera waliwo era ejja ng'ennyonyi bwe zeeyongera okugwa waliwo era ejja tujja kubanga twebaka nga mukayotikeere nejja tujja kubanga twebaka nga bwe twebaka ezandibadde essaawa 12 ziri mu kugwako tudde mu ssaawa emu nga obudde bweribyotinga oba ne bukola repeat eddakiika bwe begenda kukoona nti ziwereemu nga buddayo ne ziwera ssaawa 8 za kiro kigenda kulikamu ng'ekyobulalu naye bino byakyewuunyo oba bijja kujja nga kyemutalabangako oba kyemutalowoozanga nako mu mayindi zammwe kyova olaba nti bino bipya nnyo. Kambagambe bwe ntyo mujja kubanga mwebaka ng'olaba nti ku ssimu zandibadde olabira ddala nti eddakiika zibulayo katono nnyo ziwere ssaawa emu ey'okumakya oba 12 ez'okumakya ng'obudde budda mu livansi. Bwe bunadda mu livansi kambalagako ejjinja amayinja agagenda okukola ekyo then mbalage we gali oba lwaki sigenda babulira lwaki kigenda beera bwe kityo wabula njagala mulabe bulabi nze ngenda sigala nga mbagamba nti bigenda kukyuka ejjinja liiryo. So kristo zino ez'amayinja zezimu kuzigenda otayiminga oba okufuraminga obudde. Kati mu kufuraminga obudde kigenda tuuka ekiseera nga omuntu nga osobola okukola ekintu mayindi yo ng'ekyuka. Nabagamba nti amazzi getunywa wano galinamu ekirungo kye bateekamu ekya amnesium ekikuleetera okwerabira n'obanga tokyasobola kuripiotinga ebintu ebimu. Abantu abandibadde beerabira bandibadde myaka nga 34 myaka nga 85 83 naye kati omuntu wekangirawo omusoro wekangirawo renti wekangira oba oliawo n'ogamba anjera ndi awo obudde busigala kyekimu naye bukya kumakya
nowula nti abaana bazeeyo ku ssomero nti lero lwakumeka tikale mbadde manye lwakubiri naye nga tuli mu Sande tugenda wiiki eddako kati amazzi gano engeri gye baze nga bateekamu ebirungo ebibeera biza zino ennyonyi zize nga ennyonyi za UN ziri awo entebe zifuuyira mu bwenguluko mbu semanyi babawa statement nti bali mu kufuuyira kemiko mbu omusana guleme kwokya nnyo sikiini z'abantu bibaleetera ekirungo ekyo ekibeera biza mu mind kati sisitimu zino bwe zinaabanga zijja bannange zigenda kubakosa zigenda kubayisa bubi zigenda kubalumya mujja kubanga mulinga omuntu akubiddwa kamunguruze oba ng'okusanga amagye nga abajasi ngaana nga baze kulwanyisa omutamiivu abajasaana nga baze kulwanyisa omutamiivu nga yaweddeyo dda nga tamanyi na kigenda mu maaso kati ye life gye mwolekera ennyonyi zikyagwa waliwo ennyonyi egenda okugwa ejja kuba yeetise nuclear eya bomu nuclear yandibadde tetulika naye ekigendo gireetera okutulika nti ejja kuva waggulu nnyo kati mu kuva waggulu nnyo bw'enaaba nga ennyonyi speed kweneebeera n'okutulika kwayo oba okubwatuka kwe kugenda okuleetera nuclear yeno okutulika naye nyongero bajjukiza nti naye bw'eneetulika katulabe bwe kinaabeera naye mwongere okwesabira so system zino abeesunga oba buli kigambo kya nali njogedde nti ensi egenda kukyuka musigale nga mulaba ebyewuunyo nze mbaagaliza bulamu musigale nga mukanula bukanuzi maaso ebyagudde ku Argentina banasayansi kati bo bagenda fulumya report omugabo baayemu kemiko zagufudde bwe ziti omugabo baayemu ki zakifudde bwe kiti naye nyongero bajjukiza nti bujja kucha ku macha ne Uganda we wali bujja kucha ku macha wano we musiba musoroleza kesiwe yewanira we mugura poroti za buwumbi na buwumbi nga mazi merere kyovara nabagambe nti ne poroti ze nafunye wali empiji ate nabagifuna lwano ogifune nga tebanazimalawo mugenda kutuuka ekiseera nga onoonya awantu mukugamba saawa zino bw'otunuulira abantu nze nzijjudde n'eriyo abantu nga tebalumwa ssente tebakaaba nti oba tebalina ssente wabula nga tamanyi kika kye tamanyi maama we tamanyi taata we naye ng'alina ssente buli kimu naye nze manyi gye nva newaffe n'abazadde bange n'ekika kyange kati awo mba nkugamba nti nzijjudde kati waliwo bye mugenda okubanga ng'onoonya newoddukira nga teri asobola kuyamba nze musabe nnyo okusinziira ku bibala oba ebintu ebitambula tufune obukulembeze obupya nga bwenkibala then bwe tumala awo nyinza obutabalyamu lukwe kubanga saagala kolagana na muzungu bwe naakolagana n'omuzungu mumanye nti buli muntu nja kuba mutunzemu obukadde bwange nga 15 buli muntu waali ba mutunze obukadde 10 kati nze mbeere nga mukimanyi nti sente we zimbulira bwe ziti mbasakuwa oluseero so nga nyongera obajjukiza nti ebintu ebijja bintu bipya bintu temubirabangako bintu bya byewunyo wabula mbasaba mwongere okumanya nti ensi gye mulimu mukyeteeke mu mutwe nti ensi gye twolekera ya byewunyo era ne bwe murokole gamba pasitawo ti bino bye mubadde nga mutusabira nga mugamba kitwale tebiriyo bye tulimu byanjawulo bye tulimu byanjawulo so n'olwekyo nze nyongedde obajjukiza nti ensi eri mu kukyuka waliyo pulezidenti agenda naye okufanga pulezidenti wa Iran mu nnyonyi sigenda kumwogera linnya kambalage bwe kigenda okubeera katubirindirire tubirabe naye bagambye nti mwongere okwesabira ne wane Uganda nawe embeera sinungi waliwo ekijja waliyo amasasa agajja ekirala amataba katudde kati ku musisi Indonesia
buyindi n'amawanga agetolodde awo Philippines, Thailand, Mongolia, side za Caribbean, n'amayanja agamu aganene ga Indian Ocean, Pacific, America, California n'awalala waliyo omuyaga ogujja. Nze kambaleke mugira mugulaba kubanga sirina kyesobola binyonyolako kasite kirungi nti mbamba gambye mwemusigale nga mubiraba nga bwemwongera okuyita Yesu gwe babasomesa mu madini nti anaatera okujja. Nze sikiriza nti Yesu ayinza okuba nga anaatera okujja embeera ne babweti kubanga abaagala okulyetingawo Yesu omupya balina system ze bali mu kuzimba ze ngenda okubagamba enkya naye system ezo za bulabe ddala nnyo ddala. Tunulira akafaananyi k'oyo Jeff Bezos omulundi ogwokubiri oyongera okwetegereza nti abantu minnya abali abaana abato mwebali ate be bateeka mu trafficism okutta abantu. So nyongero bajukiza nze nti kopa zino eza Tantalite ne kopa ziriwo ntono azeetaaze tusinkane ku Monday jangu ku office. N'abagala ku by'emikolo kadi weziri abagala okufuna poroti n'abagambe munkubire ku simu ya 0753 224 yangu ofune poroti ng'embeera tenasajjuka obukada 3 ofuna poroti ya chapa. So nyongera bajukiza nti gwewe nagyetaaze obanga olina kyeweetaaze osobola okujja wano ku office. Nammwe abalina emirimu osobola okujja ne tukulangira omulimu gw'oba bizinensi yo abantu ne basigala nga bagisharelingako obanga bagifunako. So mbagaliza olunaku olungi ne musigale nga mumonitalinga ensi tolinyanyonyi nga tona konfaminga nkomyawo mweraba bye.